Okuva ekirwadde kya COVID-19 lwe kyazinda enseno, amawanga ag'enjawulo nga ne Uganda mw'ogitwalidde gaatandika okusattira olw'embeera y'ebyenfuna eyatandika okwonooneka. Kino kiva ku muggalo ogutekebwawo olutakoma wakati mu kwerinda okusaasaana kw'ekirwadde kino mu bantu. Wano omukugu mu byenfuna Wilbert Kivei Kayunga w'atutegeereza butya omuggalo guno bwe gukosezza ennyo ebyenfuna by'eggwanga. Lockdown eno yonna okutandikira ddala eby'emabega, obusobozi bw'abantu okugula ebyamaguzi bwakendeera. Akyesingi power parity eya buli omu yakendeera. Omuntu yali agula kilo 3 kati agula half, oba agula kuota, oba obutagulira koddala. Omutunuulizi w'ensonga agamba nti newankubadde omukulembeze w'eggwanga olunaku lw'eggulo yaddiriza ku muggalo n'abaako bakkiriza okuddamu okukola, wabula kino tekimala kusitula byanfuna bya ggwanga. Wakati wano mu Kampala olaba nga abantu bapangisa, ssente zaabwe zisinga zigenda waba landlord. Oli apangisa gy'asula, apangisa ne gy'akola, naye gy'akolera bwe balina okuyimirizaawo eri gy'asula. Kati gy'akolera abadde takola, kati wabadde takola ate landlord agenda mu maaso n'okubeera nga amubanja. Munnabyanfuna Isaac Salkeithi naye akkiriza nti omuggalo gukoze kinene nnyo mu kudobonkanya ebyenfuna, nga kati ke kaseera akatuufu gavumenti okuvaayo eyambe ku basuubuzi. Nule gavumenti ekoze kimala okulaba nga esobola okwebeezaawo. So okusaba kwa byonna ebyenfuna bifudde, tewali muntu asobola kuddamu kulimba nti Uganda by'osigala kikyekimu. Wano we basinzidde ne basaba gavumenti okuggyawo emisolo emipya gyonna egyassibwa mu mbalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2021-2022. Ati gavumenti eba erina okuba ng'eggyawo emisolo gino gye yateekawo mu COVID emipya. Ssente zino zandibadde nga omusolo guno omupya, essente zino zibaggibwako nga bavudde mu lockdown ng'embeera eteredde, ng'omanya nti abantu embeera kati eri bulungiko, so baba basobola okusasula omusolo guno. Kubanga principle y'okusasula omusolo eri nti abantu balina okubeera nga bagusobola. Basobola kuŋŋamba nti emisolo gigenda kweyongera okulaba omusolo okulikiriza eggwanga nga ate abantu balimu lockdown. Ekituo kyali kyamu kati nga nze yasoma accounts zendeberaddala nga tewaliwo formula gavumenti gy'esobola kukozesa okulaba ng'eyongeza omusolo. Bano balina bye boogedde gavumenti by'erina okukola okusitula ebyenfuna by'eggwanga ebifaanana ng'entungo eyiika mu kiseera kino. Enkolagana n'amawanga gatulinaani, tuzeewo enkolagana gye twali tulina ne Rwanda, tubeere nga tuli mu good terms. Kubanga e Rwanda abantu abamu baali nga batwala ebintu byabwe bitundu eggwanga. Bakasitomaazi bo balabirire, bakasitomaazi bo bagoberere ne gye bali. Bakubireko kasimu mukebereko. We twogerera nga waliwo obuwumbi obuwerera ddala 12,000 gavumenti ze yatadde mu nsawo enzibizi zisobole okuwolebwa abo balina bu bizinensi obutonotono ku magoba amatono ddala, kyokka kino bagamba nti tekimala kuddaabulula byanfuna mu kiseera kino. Kuba bannayuganda bali mu millions abeetaaga ssente zino, kati 200 billions ziba ssente ntono nnyo ng'okubanga ogeraageranyiza ku bantu obungi bwa bannayuganda abazeetaaga. Ate weesiŋŋaana nga ssente zino okuzifuna si kyangu. Ssente erina okubeera ng'eteekawo emiwaatwa okusembeza ssente zino eri omuntu mu nnyumba ye, ate era n'ebeera nga ssente zino omuntu wabanga azifunye nga amagoba ge bamuggyako gali wansi wa 10%, waawo ogateeka mu 3%. Kitegeeza nti omuntu ono ogenda kubeera ng'omuggya, ogenda kumuwambako buwambi bintu bye. Anet Nakayibale yabaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.